What is it?
Suna Beni gunde Suna Beni mkamume Timu Suna Beni Sangi. Rest in peace tukusuba mama. Mwebale nyumero ida abana beka sabiso baraba banange mwebale okujja mu kitambiro kyaffe kino eky'emmisa. Mwebale okujja mu overnight okusaba okw'amaanyi kwe tusulamu ekiro eky'amaanyi kino. Mwebalire ddala akalulu kakubenga k'amaanyi. Olwaleero mugenda kusula n'abasumba ab'amaanyi. Omusumba Mazira Ttone natuuse dda okuva mu bulabirizi bw'ekyakamunya mu bbala Munsonyoli Masiko Wenansa Naganda yasumba abeeyo nange omwepisikoopi Suuna okuva mu lulabirizi owakyuse Nansana weewaawo tusanyusa balaba abaana beeka mwebala okujja. Mwebala tuwagiranga buli mwaka munaatuwalanya n'ejje gy'amataala gabadde ekiteka kukomwejja amataala mu bantu bano bano abantu bakuŋŋaanyizika mu kisiibo Morova okitegeera. Bano abantu bakuŋŋaanyizika mu kisiibo tukubire ku mataala mu bantu tubalabeko. Katukola bwoti buli ali wano nga waze wandika emikono ebiri Mukama wabaye tukuwa bwoti tekawata emikono ebiri kwata bulungi vidiyo ezo vidiyo twagala bazirabe basaba ne banyabo buli ali mu kulaba vidiyo eno gy'osinziira okutulaba. Eno show eriyo ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwokubiri 2026 mu kisiibo si mu kisiibo mu bisiibo bibiri. Taka emikono ebiri balengere bulungi nnyo bwoti ku bajjambo bwoti jjajja taka emikono ebiri balabe betwayise tobayita mu kisiibo bajja kukubula weekwase. Tobayita mu kisiibo ngaffe tobayita mu kisiibo baleke bayite mu budde nga bagagga. Abaana beeka muwanike emikono tulumye badijja bekolole muwanike emikono tuwalumye ate vidiyo zibatuukeko mutambuza zituukeyo siwewaawo emikono gikolole bulungi bwetu ku bajjambo bwoti babanga bakayana entalo zaabwe ffe amanya gaffe bagajje mu bagase bali bakayana ebyabwe bakayana ebyabwe ffe batuweke bajanga twebuuzaako mukikola mutya bibeera bitya ali n'otavaayo kukayana ku tikitoko abantu bakuŋŋana egamba y'ebinyanya weewaawo bannange abaana beeka obudde butambudde njagala kutwala mukisa guno okubeebaza
tubebaza okutwagala omwaka ku mwaka mwebale nnyo mwebali eddala okujja temuzzeewo abantu balala bonna wabula muzzeerwa ku baffe mikwano gyaffe mwebali eddala nebaza mukwano gwange jjejje audios musaka mukuba akalulu ka jjejje audios webali eddala webale nnyo webali eddala omulimu guno gwotukozeemu muganda wange omulimu gwotukozeemu webali eddala wangalire eddala olindinga ab'ebidongo bonna nga buli kimu beebuuzanga ku ggwe toyanzege awo ne tuvaawo genda kulwawo mikwano gyange mwebala okujja twebaza basponsazi baffe bonna batukoze obulungi mwebalire eddala okuviira ddala ku baganda baffe abasabula tebatuvaamu buli mwaka kyakunya wali mwanyodde kusabula mwanyodde bagireba baleeterayo kuyagamba agala kunya kusabula kulaga oti tekamata mukono gwa sabula alikowali kidrinki tugenda muleeta otyo waawo twebaza baganda baffe abamu gye tukole agro processors limited mujje tukole bakola muceere kampuni bagiyita mujje tukole agro processors akaceere bakayita mujje tukole bayisi mwagaliddeko bannange mukanoonyeko mu supermarket ekigambo kya luganda mujje tugire ki mujje tukole baganda baffe aba Infotrust property consultancy ku nsonga eyo buli ayeetaaga ettaka eritaliimu nkaayana gy'oba ogenda ng'ettaka lyalaali Infotrust betukwasa mu kibuga Kampala amakubo gonna agafuluma n'okuyingira balinago puloti baganda baffe aba Spring Live Avenue abatukoledde ku nteekateeka z'edda ez'obulango n'ebifaananyi bye mulegeraawo leero banjogere sirika toyogera kubagerera byebyona buli kibawa kimanyi kyambula otyo twebaza muganda waffe Kyusi owakyuse nansana waliwo ayagala ojjiryako wano gamba Kyusi oyo yagigabula era mukwano gwaffe ebbanga lyonna ate era Kyusi waali era waali bamulabyeko naye Kyusi yazadda bamulabyeko tebanaba Kyusi janga okuba ejjambo janga okuba ejjambo bakamumulabanga tuli ku kigulu kya Bulunabeti ekyalimu ennyonyi yeekweka nnyo ati oluseke yeekweka ati oluseke ajja kuba ejjambo Kyusi bakamumulaba mu kigulu kya Bulunabeti ekyalimu ennyonyi kyalimu ennyonyi gyetwalire aza mumba ku Kyusi wange abantu bamulabeko gwali munnange mukubire Kyusi akalulu ak'amaanyi ono muganda wange Kyusi nansana gwawulira gyempitirayo ne muŋŋamba musunabeni Kyusi ono yandeetera ebizibu nze nasanga atandise alina ekirowoozo kyenteekateeka ye nange nenkiyingiramu netukikulaakulaniza ddala bwalaba ono nze nali sirya bintu ebyo ono kyekizibu nange nali sibirya yeyatune yabitukaka butandiikiriza Kyusi weewaawo amiina ne buddayo taata tewali mutawaana kyakabi ani omulala kakati tujagenda tubajjukira mama Kisooto bannange waliwo mesuli gyononya wegitandikira nekubula abaana ab'obuwala abali wano nga mwagala okwongera okutereeza ensonga z'ekisenge abaana ab'obulenzi mwagala abawala batereezeemu ebyaddala mama Kisooto wali alina edduuka awo abayitawo ku siandigi mutuukewo makindi mama Kisooto bedroom products azirina atereereza ddala ekisenge abaami n'abakyala ne mutereera bulungi nnyo era naye tujja muleeta wano ababuuzeeko otyo ani omulala kaakano kati eyo tuveeyo tudduke emisinde abaana beeka tulina enteesaganya twagikolanga baluganda netugamba nti nno ebintu byokugaba piki netugigabira omuntu omu wakiri tufuna engeri gyetusamatemu akasente kaffe wakiri netusasula ku buloni bwa boda zaffe siba guli abaana beeka kati njagala y'abavubuka ng'olina ekisumuluzo kya piki yosagala kunonooza birala njagala abavubuka 50 mujje wano tukwate akalulu tulondemu 40 ab'okusasulira tubasasulire erooni wano tugende siba guli abaana beeka kakati yanjula ekisumuluzo kyewali security kakooza mukole n'amaanyi bamala kulaga kisumuluzo Sonambeni kyemukola abantu basimba nnyo omuntu nga taliwo ng'agenze nze saagala kwogerera ku ntaana
saagala kwogera nga tokyampulira. Akasente kange kakinaku nkajja Dubai n'ennyonyi bazikansolinze kamba kwasiza wano ng'ensi yonna ekola ki yali mwavu munnaffe kola mulimo bulungi ekintu kino mukikola n'omutima ogu gumu ensi yo kati bweraba kyemukola lwaki mbasibasiima mukisiibo nemukola bwe muti ebigambo ne bwenabyogera tebimala abawadde sente zasinga engalo zakojja sabbanga otyo bwagabeeri otyo za Dubai za Dubai era bwemulaba nga ntwala amatooke bwenti kati ezo zezikomawo mukama bampere nnyo omukisa ensi ennaku eryebala batunda wali suna bbeeni ensi enamberebbere agamba abo abaana bakikuba so nze mbasiimye mukyali balamu senga sebanga oli muganda waffe abo abaana ba tikiti okunaba omutwe gwe bagenda okuwandiika abawadde ebimuli byabwe bagenda ziwayo wabooda omulala babeera ataano mu babiri nezino bazimuwa babeera ataano mu babiri oli wa booda abakutumalako obutwazi oli wa booda kati bebatwalako balulala tujja kubalaba muteekateeka eddako simulizo katoyi kazeeye abaana ba booda weewaawo bamulayini mwangu tukikola ekyakadde kagenda abantu baagala kuyisaako munayisaako